الحمد لله رب العالمين يا رب، أراد ما العباد فاعله. هناك فونزة إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين يا رب، أراد ما العباد فاعله، ولو عصمهم لما خالفوه، ولو أراد أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. يفعل ما يشاء وهو على ما يشاء قدير، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، لا يعتريه ذي أقله بأقله، فهو ربنا تبارك وتعالى الملك الغلاب. ثم أصلي وأسلم على البشير النذير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بغانا بانجب النبوان بو هبسن بدو متفوشن يتشتيب وانبالا ميلان أنانج السيرسيو وكتاء الله سبحانه وتعالى نوكوبانتي تونجل أماني مقوى نبي محمد صلى الله عليه وسلم. نبزا ما شيخ بكلين بد درس جنس ميكو يا شيخ ويشتوند ويا الزكاة تكيري يمون كوبا كامبال بد نينجي يا تويوني الزاتو كلا بانجينا كسانا كاتي كانجي وبلا ينقل يا الله سبحانه وتعالى تريا ينزا كوبا كوشا غاما تاتشن راشد ويشتي بدو الله سبحانه وتعالى. درس يفي نكتب المكتام ويلا كون سونجز ودمب ومونتو مونبانغ علي لتوغندو كون اكو مدلشي كنتون ezuwa mwana damu kuwangala bulungi nezimuwa okutebenkera kuno ku dunia atenga ne akhira ajikozeki ajifunye abasinga mu fetulo woza nti wetogera kukwesima kuno ku dunia ne ku akhira kitambuiramu bana motoka za bei awulira ono imamu banyabuzale balowoza nti kubana famu nyingi nte nyingi zibihogo zirugaju toza nti byebyo amulowooza nti omwanadamu kuwangala obulungi naba nga tafuna kanyigo mu dduniya muno wadde ku akhira ayina kuba na kitiibwa kyamaanyi nnyo oba MP oba SPC oba ani oba wagiso oba diso oba ani tuli fenna nga mumanyi ebitiibwa ebyaki ebyenjawulo wabula mu Qur'an al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala yajja atukoonera ku bintu omwanadamu by'asobola okwekwatako naba nga rabbuna tabaraka wa ta'ala musiima نوكوبانت الله سبحانه وتعالى أمو الدارين أمو نسي نامو أني آخرة أمو كويسي مو كويميرون جبيد كنو قد دنيا نيكو آخرة إلانغا تنو تتلو كغامبي بوابا يزي نابانتو يوامو غامان تي work for your future you have to hustle you have to work for your future ومونا دامو نابانغا همه الدنيا يشتغل بالدنيا نابانغا programs يسو نا ينو كنو نياكا سنتا ينو كوانبالي نيا ينو كولاشي نروزان شوكويسي مكولياو بعض نظن أن السعادة أم تروزان شوكويسي ما كولي مكوبانا بانا بانج انتا ندوريا إنا بانا ركون كموري كتنورو يوچو وجد السعادة أفن يوكويسي ما والفلاح نوكوبان تموانا والتوبي الله سبحانه وتعالى يجي تكون لكم القرآن الكريم نوكوبان تعلقا بانا دم تنبيمو يبدمو كويسي ما كوكوبان تموانا دم واتقيل الله سبحانه وتعالى نكز نبي محمد صلى الله عليه وسلم الله ملكو قيل أوصاف ابتينه بيا مؤمنون الخلص المؤمنون الخلص أبكر زوريقنه أبكر زمانه لكونكو يقامت يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون الله يقامت أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون يتشاو نسبا للتفسير الله سبحانه وتعالى مكو قد يبتين دو بيابا مؤمنون الخلص أبكر زكونكو يجيو إمباجي زتوماني ومولي الصلاة ومولي أكبانتي وموانا دم أكوة موسى وناوي ومولي الزكاة ومولي أكبانتي ومتوكر زا الله سبحانه وتعالى نوكز نبي محمد صلى الله عليه وسلم الله ناقانت أولئك على هدى من ربهم أبنوا يبالي قبولون غموهم لزوا الله سبحانه وتعالى وأولئك هم المفلحون إلى بوبوك ويسيما ما إني باتولا قانتي فيوچا وبوك بانتي ومانا دم to live a happy life a sustainable life وينسوك قبانو ونوز التوحيد نكوبانتي ونوز ينكولا قانايو ني الله سبحانه وتعالى نكيبانتي وكويسيما في الدارين مدلون يمنونيكو آخرة كوكوبانتي ومانا دم تاتيجي ربي الله بيسك النبي محمد صلى الله عليه وسلم نوكبان التوحيد يو انويرا
وقلنا اهبتوا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي الله مصرة الطه يا قام أنت فلا يضل ولا يشقى فلا يضل ولا يشقى تجند كبانغو بولا ودوكوانغا إلى منبيري يا كنيغو يعني هو تصيب ونوبوتوف ولا kupata dhiki katika maisha togenda kubango wanga ila mububuze wadofuna akanyigo mumpangala kati wanatuja o point egamba Allah subhanahu wa ta'ala nafa dhalal washaqawa Allah yajjawo obubuze kubonna abamukkiriza n'abagoberedde obulunga mu bwesa ku nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tufenna n'akanyigo okubanti we're going to live a miserable life tufenna okubanti ogenda kubula mu mbulamu obutasanyusa ngamanyi batulaga nti hidayah omuntu jajjeku Allah subhanahu wa ta'ala n'okubanti asomye ku nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam emuwa okubanti agenda kuwangala mu mbeera ennungi kuno ku dduniya ate nga tabuze yo point number one abawandiika baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala netugambye abakyali abali eyo bannyinaze bamama abali eyo nti mbimu omwana adamu byasobola okubanga akola naye ayesiima kuno ku dduniya ne ku akhira mwe muli okubanga yeekwata ku ebyo Allah bye yawa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'okuba nti akkiriza Allah subhanahu wa ta'ala abaddu bagenze mu krisimasi bagenze kunywa mwenge bagenze kulya mbizi kweyagala wabula fe tugamba nti Allah yagamba nti innama ilahukum Allah إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما ممانيه تملزوا في الله سبحانه وتعالى تولي أسلام بتوفو كجاكو يي بشمتو ناتو ناتو ماني كتو when you talk about future when you talk about a happy life a sustainable life this takes you kino kigenda kutwala okubanti you are going to believe in oneness of Allah subhanahu wa ta'ala and you have to be comfortable that the creator Allah subhanahu wa ta'ala you have to follow his rules and regulations waliwo ebitutawanyawo nti okwesiima basa ada n'okuwangala obulungi tekuli nnyo mu sente nyingi tekuli nnyo mu mukyala ayina nyashi yebisingo batawanya oba ennyindo ensongovu ennyo oba tukule ennyo ng'ennyaanya aa ekikwewunyisa ebyonna Allah tiyabyogera mu saada zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخير المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب سبتلي صوت آل إمران طبعا توني بس كما جز أمور يا بشارة أمور يا بانا أمور متو كزبي أمور يا مليميرو أمور فامو ينبز وفامو ينقوشو وفامو ياتي والحرض الله يشكو مسا ملوكو بانتي أبيوغي ذكر ابن تبارك وتعالى خيرات كثيرات يبرونجي بينجي ثم رفعني ما الله نبي وموبوجي نبيتا يا قامت ذلك متاع الحياة الدنيا ابيو بوجي ومن بيتر ابان ابيو والله انه حسن المآب الله سبحانه وتعالى جاري ويوالي وكويسي من انكم يرنونج يا قامت قل أنبئكم بخير من ذلكم مبولا يبرونجي بسينغا famu yente nechiaro chembizi nomukazo wanyashi nemotoke yebei kul aunabiukum bikhairin min dhalikum waulize ya kwamba niwaambieni vitu bora kuliko gari ya kifahari na nyumba na mke mrembo salamu alaykum oba mubwongo bijja tuogera kukwesima nokuwangala obuki ebitu twala ba mubitegedde Allah mu Qur'an Karim yabiyogera kuba bimani zuyina linnasu bushahwat min nisa dunia Allah amepamba amepamba dunia hii na wake wazuri walibani na watoto walqanatir muqantara fedha au pesa au mshika au mali au gold byonna walkhairil musawwama walan'am
بل نتفسم ابن كثير نشيخ خيتب الصابوني يا قام الله يا قام ذلك متاع ابيون ننزجين دي الله سيبيا في بيش تبي كولا ما كولو والله إنه حسن المآب قل أأنبئكم بخير من ذلكم قل أأنبئكم بخير من ذلكم الذين اتقوا عند ربهم جنات هم ني قران يا بام توجيسوما ابا نيانكوري باتشي تنچوري تشي موجيسوما موجيسوليسي اوبوزيت تشيتاكانتي الله يبيوغلا وانيا الله ناتوما تبي كويساو تبي كويساو توجا غامانتي روا كوفا او ينفامو يمبي مبورو مازيو ابو ينه متوكا يبي انتو رو مازيو قل أنبئكم بخير من ذلكم ربي بي بسينغا الموتوك يبي نو مشارو ونياش نينكواتشو للذين اتقوا عند ربهم بوينت يوكو بدي أمسألة مغازي بل أنا أسوقها إليكم باختصاري وبولانزي نجاقدم بري precise and concise so that you can understand me جامب فونز بإذن الرحمن كتكان جي يفوبي إلي موزة كونسوما موزة كونسوما سواتي دي نعم اتسوكا كو قبير ربي الله بيسكو نبي محمد صلى الله عليه وسلم اكبير يوكو بيدي إلي موكو بانتي أبان آدم بغيند كوانغا لبرون جربي يقالي الله يقامب طاها ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى Islam is so oppressive. It is hard, full of rules and regulations. Sharia is so, so hard. Banange, you oppress women, you oppress the child, you oppress the people. Wow, ni wajabu oluzungu. Buyomunayika, naruyuwayu wa munamateka. When you talk about Islam, or Salafism is so oppressive. Oshtegera. You are hardening the life of the people. Oh. Tewali wana abaso morunyanyi. Bonye giriza nyo. Muka lubisim bila diaba nadam. Bichi. Allah gami. Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana. Litashqa. Qur'an saji kusa kumateka galimu. Temuli muembere ya kanyigo. Oyagala kuwangala bulungi. Na kwesi makudu ya ni kwa akhira. تيجيلي كتابيك الله كيسك النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله يقامت أليف الأمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب الله يقول سيك قام ونزل أولا وكتابي بيدك يقام أنت وأنزل التوراة والإنجيل من جوله شي نزل من يورغرب كيباكي زيتو السين أنزل نزل كوكوبانتي الله سبحانه وتعالى قرآن يجيس مرون دي قمونغا يو يالين تغيك أتي أنزل يجيس مبتون دو تون دو أتي أنزل تغيز يس كتاب مرون دي قوتيا قمو تي قرآن يكا منجما ومتواترا يكا مبتون دو فائدة اللغوي ننزل كاوك مسألة اللغة كتون الله يقام نزل تغيز أنت قرآن نزل أقوى من الإنزال القرآن الله سبحانه يجسى وكما لبانغ الدين يجسى غري متواتر وبتوند توند ومنجما إيران غري إن portions الله يجسى كبانا دم بس بلو كبانا بجي تغير برونجي وبان تغير كس قتم الطاها يا قامة ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى ابيدي من القرآن الكريم بنالون يرى ويبتوند بنالون يرى وابانا دم كنت بينو بيقوبليلا Sagendera mukubanti mbakalu biriza Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ujisa kunabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nokujisa kufe echigendera sikubanti Allah is making our life to be hard yani Allah subhanahu wa ta'ala kutukalifisha au kuleta dhiki katika maisha ya waja ukubanti abadam Allah bakalu biriza obaba samu obukalu ho nedda
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وبلاج قبر الدمون قبر انتوفو تفن مريمو كويسيما كنو قد دنيا نقو آخرة أبو جلس الله نزل الله نزل نزل أحسن الحديث الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله كتول وقا قم كمتروك وقيرا Work for your future. If you don't work for your future, you're going to be a mediocre in this world. Oh no, master wa jogo ba yogera obey di mansita. China kubachi. Follow the Quran al-Karim. Believe in oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the Sunnah. Learn from your Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You're going to live a happy life. You're not going to be a mediocre. Oh, mutegede wa wendi. Nchikafiwe tulawoza nti bini mwoko esime chukwe mwisa ate sibye bio Umuchala kujokulawoza nti wopipi nge bere No saka kare ganga Ebere mwola kona karevu Nuka Umulavye baba Ya cheko baboyi wafe Ya cheko baboyi wafe umulavye Ya cheko baboyi wafe Na miura nomo ni kubange talaje moto keri ya bulechi Nulawoza nti Na akira jene dunia jina Allah yakutte ko muganda wange kati kukiza Allah subhanahu wa ta'ala kubedi sokeri okubiri okuwechti wa Qur'an al-Karim Allah yagamanti Allah nazzal ahsan al-hadith nassa information chas ndokubanga yabbe kwesa ahsan ala wazn af'al hada ism at-tafdhil inda ulama al-lugha yagama nazzal ahsan al-hadith kitaban mutashabihan mathani ngamwina kubanga Qur'an mujiddi ngana نوكوبانغا موجيتغريزا بولونجي تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم اريتا اورتيكو كونسوسو زابو اباتي الله سبحانه وتعالى سيتوكا ثم تلين جلودهم بعد كفات القران الكريم نكفات شريعه نكانوني زيم او زليوم نفس زاو زنلاينيكا emitima jabo jigonda thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah kati waliwo obuzibu obulyawo wallahi billahi tallah bagana banga batudde wano wallahi la ilaha ghayru okwesima tekuli mu byetulowooza nti oli yasomanya mawire gaabukedde wagwe baalaga baamuziika ng'ayina sahara ya bukedde tekuli mu ebyo nkibannanga ono yakyasinze osoma oluzungu omusajja omulugavu yasomanga oluzungu yagisomanga kuki TV Uganda yali TV ki ono gwe baalaganga obwafu bumulyonka butaaba ayayuuya asikampewo ng'ambaata eyayiya oluyimba lwa oluyimba lwa Uganda mu luzungu oba yali ani o Uganda megola poli uyiri amagamba wizi a future in the car in the car bwe mwanyi nga jya luyimba mu you not free oyo bamulaganga bumuli bukika ng'omwana aluganyina you not free Indaiha indaiha tubamulaga musajja iyo luyimba oli yali abyogera mu Luganda amawulire eyo luyimba lwa Uganda oluzungu tali bulungi yeetaagibwa okubanga tumukwatako n'omukono ogw'amaanyi n'okuba tumujjambu wafu obumuyonko obutaaba saada teri awo Abdurrahman teri mu ebyo obujuyize mu bujuyize obulaga nti Qur'an al-Karim يرموا كويسيما نوكو وانغالو برونج الله يقامت إن الذين يتلون كتاب الله
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور بنا شغوغو النبو وامبو تغامي وكويسيما تكولي مغاما تغوغو باليتا كمريم ياسينغا مريم ياسينغا وامبو يليما نياما جاهي تكولي ياو abantu bagenda kubanga bakwasamirira kera bikomaho ليس الغريب في الدنيا وانما الغريب في اللحد والكفن تولي كيونيسا كو الدنيا وبولي كيونيسا كيريمو ساندا نمقبو ما انزلنا عليك القران لتشقى تمفهمي لما تكاكا بسلام نقومي لشتي واتشا بسلام nakulengeza Qur'an al-Karim nga mugamba nti obusiraamu buli so oppressive bunyigiriza Islam is hard Sharia is very hard it's hard in the life si kyekyo Allah tugambye tekigendera Qur'an yeyo si kuba nti akalubiriza Nabbi Muhammad saw sallam n'abantu abakkiriza Nabbi Muhammad saw sallam wabakkiriza Qur'an al-Karim ensonga namba ssatu الله سبحانه وتعالى وملوك هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم شرعنا متيكا نا يقل ببدي يا قامت يتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا يتانكري فذكر واشتكر فذكر فإنما أنت فإن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى يا بوينت نمبر 6 من نبا كوتينغ النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكميون كاكو نوكم سماكو تفنا شريم ببيدي وكبانت الله سبحانه وتعالى أمغامنت وان يسرك لليسرى من بغامنت الله غامنت وان يسرك لليسرى الله يكون يريز تيسير الشريعة السمحة الله يكون يريز متيكا أغالي موكو ساسرا إلى مانغو ممبلا يدعوى نقبان تنبغي نقوى أنغالا ممبانغال النونج فذكر فإن نفعت الذكرى بغامب كبانغا بيو بغامب يجين دقا سابانا دم سيدكر من يخشى أجاكو بيتغيرا ينكرز الله سبحانه وتعالى أتوايذيقا نكنيوكا يويوتنا مؤمين الله سبحانه وتعالى ويتجنبها الأشقى أتو ومتو منيني أغوين غلبي ومتو مكالبونيو غويتي يمبي ومتو مقومينيو ويتجنبها الأشقى ونامرو كبانغا كروبي الله غنى مكالبي لزوبولا مكنوك الدنيا نقو آخرة الذي يصل النار الكبرى من يبقى من ابن عباس يا قامت الله قام نار الكبرى أتقل نار جهنم كبانغا هي أكبر نار قومر يكتسن كبانغا منيني والسنغ ميري جسقده الذي يصل النار الكبرى وانا قوينغل الله قينا موشة أمكايري ثم لا يموت فيها ولا يحيا تومون تقنا نار جهنم سنهاية الحياة تشتغيذا نكمل يا بلامون تي اغينا كفا من يبقى اغينا كبا بين الحي والميت وكتو وامن ومتي نومفو ان الله سبحانه وتعالى نو يا غانت وياتيه العذاب من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ بدمو هبسات بدي مكاغا بدي القران الكريم بيلاغا انت ابي ومنتو وابيكولا embera yetekaluba kawolo robudde nyagadde tubikoneko to ekisoka okukkiriza Allah ntumwawula tawhid ekyokubiri ogobera Qur'an al-Karim ekyokusatu ogobera sunna nenkwa nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam badiba Allah subhanahu wa ta'ala kati waliwo mas'ala katono ngagaba kuma katono الله سبحانه وتعالى قال لا يضل ولا يشقى لا يضل
wala yashqa otuga amanti gundi abuze kwe kubanti abadde agenda buwambo atena ayita osiwe kiri kati Allah akose ekigambo nti la yadid ng'omuntu bwabula olubula lwabuze kizibu kuddamaki mabega kubanga aina okulagira obadde omumanyi wabula noweewuggusa ffe tuze tukuba akasimu nga tukubira olinaga ndi kukkubo wano ndi kukkubo wano okitegeera ndi kukkubo wano wadde batugamba tuli ku kobiri kobiri mutujje ku kobiri wano tetwaba amafuta ebika binyi simanyi besti simanyi biki simanyi biki kati wano omwana adamu edduniya allah yagissaawo ng'erimu amakubo ameka abiri imma shakira wa imma kafura ogoberedde Qur'an al-Karim oba osazeewo kaafuwala buli omu ekkubo lyakutte libako ne gye lirimutwala era bino bye muteera okugamba nti nedda gonna makubo agakutuusa ewa katonda oba mulokole era ekkubo oba olikutte eryo ne baligenda ewa katonda oba musiraamu ekkubo oba olikututte nga likutwala era ewa katonda oba mukatuli ki katuli koolimu nga tokamanyi ngaoli mukatuli ki era ekkubo liba likukutte nga ogenda ewa katonda oba abange basiraamu kyemugamba okugenda ewa allah walinga owiino nti ayise ku haamu atuuka nayise eno ku ggwana naye atuuka nayise kafumba mukasa naye atuuka aa kkubo liririmu faqim wajhaka liddini hanifa fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila likhalqi llah ذلك الدين القيم كايت بفانا غاناكو ما يكبه بيوكرا بيوكرا ني منومبا ما باتلو كبه دمشي راشي كو تيك توكو ني كوشي اينو اتوفى ليه وفى وبو غيند امبرارا وبين مساكو سو كويتي ابو سيغا سوى كيري وبو كويتا كو فايتا اولدي مسا مساكو مكادينو كو تشتاكا نو تيما جيام نو فرمي لأيه چينجيرا اريب مغونغو تيفنا نو فرمي يوبوتي كاتي اشكوه ونيسا fetulowooza nti kaadi zonna zetugenda tweri pako zitutuuse ewaani ate kuno ku dduniya omuntu aba ne kaadi ya nuupu temuwa mu NRM waba ne kaadi ya NRM temuwa mu nuupu ate mwaga mugende wa allah ne kaadi nnya oba ttaano ey'obusamizi ogiyina mbu ate nzakwira ebyempo naye ate era ndi haaji muneeyakaabo ng'ogiyina ate era mpa endobolo owulira neyenamira endobo ogiyina mwate nga mukkiriza kaadi emu ku dduniya allah ye mumutwalira kaadi ssatu liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa yashaa allahu rabu lalamin bali muli kukyagala mwatwatere ku kkuba allah sonda lyeyatuteerawo tetulina makubo mangi bekyo byogera mu mbeera yakwekaza kwebuzaabuza kasi bakade bange kwokola ki kwebuzaabuza ng'ali obutiko bulakuba bulimu ekinyuzi n'alowooza alya nnyama si bwe kiri ng'afuuyisaanaaba nti gonna mazzi si bwe kiri mumugamba mbu gonna maki makubo nedda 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 ekkubo lyetwogerako fitrata llahi allati fatara annaasa alayha عباد الرحمن رسول يا قام قد افلح من اسلم سنقول النما كوبو يا قام قد افلح من اسلم يسي من يو اكرز الله نيوايو نوكاتو توتو سبميشن نويواي يعني لدي الله سبحانه وتعالى اي لا كالي توغرا نيوكو بانف باليا باغيرا baliambizi bagenze mu kirisima shabogerako nnyo nawe bwotyo wali tebogerako nnyo nabo baali bannaffe nabo fetuzigaza chance emu nga tukyali balamu bagamba kyemuliko kiki kikyamu kifu mukiziike mukomewo ku tawhid mukomewo okugoberera allah okugoberera nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam era maliza ebigambo byange ne rasulu sallallahu alaihi wasallam mweyogera ku nsonga y'okwesiima yagamba nti man radiya billahi rabba wa bilisilaami diina ay muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula
yatandika n'ekigambo ekigamba nti dhaqa dhaqa ta'ama al-iman, amaze okukomba ku bwomerevu bw'obukkiriza, amaze okufuna future, amaze okuba nti a living a happy life. Man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Tetwagala twogere nga bakufuna bagenda okwogera ku lunaku lwa qiyama, obanga bwe baayogera nga bajooga nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. يقال سينغا الله اليوم يا مساكم ملائكة نيمو قام كيرزا الله تويا بيا دومبي تكوكو يا كنيوما تكو لا وسز تويا ملامو أو نرى ربنا وبكر اليوم الله نجي عنا مقامبا سلام عليكم أريوت يا جواني نزل محمد يشجوا جوا نزل إبراهيم يشوا ما جاية نزل كيرزا نزل الله ومواغا كتبونا بانغاني ولين الله جوا ملائكة جيقان به. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. وبزبر جدا ويوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. قد بغان بي اوكويسيما توغد بيسات توغد بيمكا اوكوكيريز الله نوكم واولا قرآن الكريم جيوه اشتيبه نوكم ان يانتي بانان يلمو بلامو بوافي وبلامو بوناو يتويتا قبل من قرآن الكريم ولامو بوكو الدنيا نوبوكو آخرة جوفانتي من قرآن الكريم الله يسامو وقوانو قرآن اقساكو بلامو يا قامة استجيبوا لله وللرسول موانقول الله نمبكوا إذا دعاكم لما يحييكم لما يحييكم بموانقود مغين دفنوا بلامو ويونيسا من يبقى من تحيى القلوب حياة لا موت بعده ولم بغين دفنوا بلامو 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 كم بلامو بتدمو قروال والدوكفة. Oli ayinza okubuuza oli mulamu, ye n'agamba obulamu obulamu, kuba wali waayina obulamu nga sibuki, wabula omukkiriza yenna yanukudde Allah n'omubaka we aba n'obulamu ate ng'obulamu buki bulamu. Istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah ya'ulu bayna almar'i wa qalbihi. Ekyokusatu kwe kussa mu nkola sunna n'okukkiriza nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atutegeerere, tukkirize Allah waffe atutegeerere ne nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bid'ati ze mulaba ne katemba gumula mu busiraamu olw'ensonga tetwawa shariya kitiibwa na busiraamu kitiibwa. Ono mufuti bamusika bamukuba engwala ono vaako tetukusangawo tukwadde egundi tere ate tugenze wa mulamuzi ate akoze bwati ate akutte mufuti jeke ate ono mufuti gangu ate ono mufuti supreme olw'ensonga temwategeera Allah kye yatuwa, temwategeera Allah kye yatuwaki kye yatuwa badde ba Allah subhanahu wa taala, temwategeera bwabbeeyi bwakyo. الله شيء قام أنت ومن يسلم وجهه لله وهو محسن وهو محسن. نادي بقى بقى نقول قسمة تكون بتروزة كل مقاول الله كل مقرآن الكريم كل مقبل نبي محمد صلى الله عليه وسلم كل وقبة سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. بلي وقربة نعم بلا الله جكروا بها. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. بنا بوامبو إمام أبالي وانو وانت والي وبيا بيبي لي و إلو جاسا زميا كجونا وجنة انشاتا نيشي لفوشي كوتوك نتريا غامي تكواد تكالي أبوه لوكسا زميا كومينيتانو tusali ddema bega wuwa naye ate omuyimbi bajja kugula emmeeza miliyoni bbiri VVIP ate abagenda okugira eno wansi mu kayole ojja kuleeta emitwalo etaano gwe tebali kye bakuwa ku lw'okubanga
fekuno kudunia tulikonga tulibageni. Era tukola bye tukola nga tusubira mpera maaso gani. Era imamu tebagamba vako n'ogamba kwenfiira. Ate ngo bagamba nkolera lilla. Akolera lilla ate alemera kulwaki bakalabula. Vako nedda nedda nina kufiira wano. Ate muna agamba nti nveeko lwampaka nga nnemerako. Remera mumakago ne ku mukyala wo. Eno masijidi ya Allah ya Basiraamu bonna. Nga nnemerawo nga nnemerawo lwaki bakalabula. Oloba okulalirira kuba temwategeera ki kye tulina. Ya ayuha allazina amanu alaikum anfusakum. Nga bakkiriza mwebeeremu mukole Allah byabagamba. Munaabigoberera mu ngoberera entuufu. La yadurukum man dalla idha ihtadaytum. Temugenda kukosebwa n'abaabula. Munaaba mmwe muteredde. Ila Allahi marji'ukum jami'a. Kwa mwenna muddeeri Allah subhanahu wa ta'ala. Ekibuuzo kibuuza. Oba omubuuza abuuza okwesiima kuliriddawa. Twogeddeko bisatu baganda bange abeebitiibwa. Tekuli mu bye tulowooza wadde wa Allah subhanahu wa ta'ala. Era buli lukya saba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala akuttire ku tawhid. Era edduwa Nabi Muhammad saw zemu kwezigiza basahaba yegamba nti Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqr. Saba Allah mwattu omponya obwavu oba mwavu. Bakuyita ne mukwetikka omulambo ng'ate mukafiiri oba mwavu. Owulira bagaye haji haji tunamujja tunajja kulumberwe taleese lubugo ku mulambo guno ogwa muzeyi Petero oba mwavu gwayaze nkumulumbe oba mwavu. Okiba kyangu nnyo okubanga ogwa mushiriki. Walfaqr alfaqr walkufr walfaqr. Allah kuwonya obukafiri n'obwavu. Tujiddingane nnyo kasaba kalebanga okuba nti osaba Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti akuwonya kye bayita obwavu n'obuki n'obukafiri. Ku lwokuba abasinga mubalaba nti ani oyo nsereko, ani Muhammadi nsereko, Medi nsereko, Muhammadi Medi mbuye Medi bamutuuza shahada y'ekirokole ate nga amulowooza munagisifu mukazi yakutte ate ku mutwe ate kamutwe kawalaata. Kale tetuyinza kutunda ku magambo bajja naba ya myaka emeka gyamukwasizzaako biri awo ku lw'okubanga tetwasiima kuba nti Allah ye mulezi waffe nakusiima nti nabbi waffe nabbi Muhammad saw sallam nakusiima ddiini buki ddiini busiraamu baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ma bugani nqawil wala natila alaikum saakuba nti mpanvu yobba wanvuyiriza. Hadha ma wasaani rabbi nudhakkirakum. Allah byansoba sizo okubanga mbajjukiza bannabuwambo era nga nze nsigala mbagamba nti tewaliwo kigenda kwenkana muntu kufa nga afiiridde kalimatu la ilaha illa Allah. Newooba tolina kyoyina newooba tolina kyokolaki ebyemulabanga ebyabulijjo ebyo Allah abigabaagaba. Inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Hadithi manikidwe li sahih. Allah wa dunia guwa ya gani guwa ata ya gala. Wala yu'til imana illa man yuhib. Kila mtu anaweza kupata gari ya kifahari au nyumba ya cheo, lakini Uislamu au imani Allah swanda agawi gawi imani kiovyo ovyo. Allah takabu kiliza wacho wacho. Inna Allah yu'ti dunia man yuhib wa man la yuhib. Emmindi musozifu wa mwane guddukala ng'ekizoosi y'emmotoka buli omu n'amindikiza ow'ebbeere tonone n'afuuwako ow'eddene owaaki naye obukkiriza neppeti aba n'emmotoka nga ya bbeeyi aba ne kalina bal wala yu'ti limaana illa man yuhibbu. Obukkiriza Allah bwa gwakolaki gwayagala. Edduwa egamba ekya nti Allahumma inni a'udhu bika min alkufri والفقر. سبع الله امبوني ابو كافير نواف ان شاء الله سبحانه وتعالى سنه وبارك الله فيكم ونفع بكم وكثر من امثالكم بنغ منكم ببوزو بعد ان جاء مكيزن كو سد دقيقهزو كمسائل درسو يانغو مساله غانغي شي عبد الفتح مغملازيكو نينغا فونزيزا اورينسون غانتياتي ابدو بيتا غاني بايغيراتي موبيشي مبيبوزو نوكوباكو يباكولاتي يباتجيرا إري الدينية أوي. بارك الله فيك.
نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيبوزونغا بيساتو مباشرة بيساتو مبامي إن شاء الله تعالى تفندي كده. Ekigambo onaabuuziza nti ekigambo mas'ala kitegeeza ki? Ekibuuzo ekyokubiri lwaki abasiraamu bambala empeta? Ekibuuzo ekisooka mas'ala kitegeeza ki? Naam. Ekyokubiri lwaki abasiraamu bambala empeta? Amas'ala kitegeeza ebigambo by'abamanyi ku nsonga y'obuki y'obusiraamu. Aya esobola okujja nti Allah agambye bwati bwatu gambye mumanyi gundi yagamba bwati oba sheikh gundi yakola ki yagamba bwati kyetuyita amaki amas'ala bidhni rrahman ekyera abuuzizza empete empete ewaffe mu busiraamu sunna busiraamu ki sunna era oli tomulaba n'empeta n'ogamba oba mukyala nga obadde omuyirabo oba omusajja yonna womulabye ng'ayina ki n'ogamba ha mulabye ayina empeta ziringa ssatu kati abakazi ayina bameka ebyo biri eri mu basajja abakufaaru wabula eno ate mu busiraamu kiki sunna era musiraamu waliyo empeta za miteeko egy'enjawulo dibula yempeta abakufaaru bo gye batwala nti yekufuula nti oli muki mufumbo ate ffeeno ewaffe tetukola hukumu ku bufumbo nga tubutambuliza ku dibula kuki ku mpeta wabula eno ewaffe kitwalibwa nga ziina kwewunda mu mbeera efaananako bwekyo era ekitali haramu kitali ki haramu badde ba allah subhanahu wataala kati waliwo kyemwali muwuliddeko ti nabi muhammad yayinaki empeta yayinaki empeta waliwo kye bayita empeta y'obwanabbi empeta y'obwaki empeta y'obwaki y'obwanabbi eyo nabi muhammad allah gyeyali yamussaako ng'eri bayina katifai wakati weki webegabegabye eyo yazaalibwa naki nayo kati omwogera ku mpeta tutegeeza empeta erwa ngeno eri kumuki eri ku mukono badde wa allah subhanahu wataala siwe kiri naam eno sunna wabula eri yeyawulidde ku bannabbi baani ba allah subhanahu wataala wabaraka llah fikum ebibuuzo biweddeyo biba biweddeyo nga insha allahu taala tuggalawo abakyala eriyabuuza oyinza okuba towandiise naye niwani ku mukono furuswa weeri ng'obuuza muwandiise bawandiika inshallah musora abasajja abaami sheikh byayogedde byonna temuli yadde ekibuuzo naam tata abu linnya ligenzi teri kibuuzo sheikho yakubuuza naam ekigambo akhira kitegeeza ekibuuzo ngaabuuziza kinene ate akibuuziza nga muto fenna tukyalenginze assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu akhira kitegeeza enkomerero ng'enkomerero kwe kuba nti eduniya eno allah agenda gijjawo yonna n'abantu baggwewo الله يقامت كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام بيشون نيشي لكل دنيا بيشون شاكوب واو الله سبحانه وتعالى كايا جوسي غلاو شكاتو كي سيلا نغا ماما تالي وطاتا كولا تي نغا ناو تولي ونغا تفولي كانتو كون ناكو الدنيا حديثي نغا نيانو متبني رسول صلى الله عليه وسلم يقامت الشرون على أرض بيضاء mugenda kuzuukira ng'edduniya eno njeru walaisa alaiha alamun li ahadin nga tekuliiko twekobe wadde muziraazaalampanga oba muganzi wa dda oba muganzi lwa zwa wadde white house wadde amasiro naqi ng'erikkiriya rasulu yagamba kakasuri naqa nga myukirivu nga wolaba enjuba weemyula ng'egenda kugwa nga tekuli kitonde kyonna allah nga we yagamba nti yauma tubaddalu l ard ghayra l ard edduniya allah okuba nti agikyusa nga tekuliiko kantu konna ng'ebitonde byonna wabarazu lillahi l wahidi l qahhar nga allah subhanahu wataala abijjeeko nga bizza eri allah omukasi abaraka llah fikum wanafaa bikum kathira min amthalikum ontegedde
بارك الله فيك اكتوفو متوي كيبوزو كيبوزو كينيني انت شبا الله تويمو برونجي فينا ibibuzo babicyaje mu bireti tushobora kumibisera insha Allah taala abacyara burize iyo gubanga tosobode kuandika buza basonywate tuli mu darusu bya nayi si juma miche atoyina kibuzo iyi guti kubira nabyo ate naam barakallahu fikum bo yabi wede yo alhamdulillah سبع الله تو باتني سونغين وار بي ود داي ها وبدا بابي تولي دم ميتين اي بواني زي كتابو كدابا نعم عملتي كازي ندا تكا كواد السلام عليكم السلام ورحمه الله وبركاته جنشا نعم بارك الله فيك akigambye okwetaba mu mikolo gya Christmas egy'okuzaaza Allah oba okutwala Allah muleeba kategerekese kino omusiraamu takkirizibwa kukola kikolwa kyonna kiraga mbeera eriwo oba kwetaba mu mbeera ey'omukolo ogulimu okuzaazaani Allah subhanahu wataala waqaalu ittakhadha arrahman walada laqad ji'tum shay'an idda mba mukoze ensonga mbi nnyo oba kumukulisa kulisika Christmas bannanga azalibwa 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 yoga yoga azalibwa azalibwa manye baleete ensonga ziri bbiri okukola ekikolwa ekiraga nti Allah yazadde kinene nnyo osinga okwogera obwogezi nti yazadde Allah subhanahu wa ta'ala mukugaana yatandika nekimulabanga ekyawaki ngekyawaki ngekyawansi okwogera obwogezi kinene ate okukola ekikujjuko kinene nnyo singa okukola ki okwogera obwogezi wabarakallahu fikum tetuyambako wadde okuba nti yo intervene okitegera okuba nti weeyingiza mu nsonga ezifaananako bwe zityo okugamba nti rabbuna tabaraka wataala ayina saahiba ayina owomukwano oba ayina omukyala wadde okugamba nti ayina walad ayina omuki ayina omwana tekikkirizibwa kolako wadde era waliwo bwana bayinza okubuuza kati ngambadde ntunda gundi soda ntunda soda wange ne keeki naki byonna nina dduuka kali munaku zino munaku zino munaku zino munaku zino ensaawo engeri ya Christmas story engeri ya Christmas story nenjisaawo kali nenzisaamu n'engeri yoba okunywa bayinza okunywa omuliroko bum omuyintunga saazi omuyikituzi sigala nga wobadde ku soda wo tivetna owa pepisi nemirinda ne Mountain Dew ne ka Christmas tree tokakola ki tokatawo ng'omusoga bwakwa tokatawo ka Christmas tree tabarakallahu fi shekho nabuzize kyaga kyefananyirize ekyo naye omuto yakibuziza myaka gyona agaye nti Allah yazaalibwa oba yatondebwa Allah yazaalibwa oba yatondebwa naam barakallahu fi Allah yazaalibwa oba yatondebwa enayo challenge mu bibuuzo ontegedde nayo kiki yazaalibwa oba yatondebwa teyazaalibwa teyatondebwa gwe tusinza teryamuzaala tivenna naye tewali yamusaawo yaga qul huwa allahu ahad allah ali atya ali omu allahu samad yeesigemirwako ebitonde byonna lam yalid tazaala walam yuulad kati yazaalibwa walam yakul kufuwan ahad kati wali kitonde kyonna kyemufaanana tayina maama tayina taata tebamuzaala mula yabuuza ekibuuzo naaga nti allah ayinza otondayo allah alinga ye oyina amuddamu n'amugamba sheekh yamuddamu n'amugamba ne waaba atonzeeyo allah ng'alinga ye tayinza kubeera nga ye kubanga ye allah teyatondebwa allah yawa abasajja yakutegeera n'amusomera aya egamba nti law kaana fiihima aaliha إلا الله لفسدتا سينغ الدنيا يرم بكاتوندا بيدي بس الله يكا يعني بده ينغواو رواكي روكو بانتي بيلاغيرو بياندي بده بيكوبغانا contradiction of the orders وشانتي الله ويبو وامبا غامبي بوات اوليرا اتي وامانيوغا سكا غامبي بوات لفسدتا
اليوم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. أو جيني بسبب جو نبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث يصبت وإمرأة بن حصين ومقام أنت جئنا تز لنتفقه في الدين أكباكم يتكينك مدين يا الله ولنسألك أن أول الأمر نكبوزكم سونج يا سوكا تيجا سوكا قطو يكاو كدا كاسانغواو كاسوكاو وبعد تقرأ كس رسول يبدأ منابا قاما تكان الله الله يليوك فدا ولم يكن شيئا قبله توالي وشتون دي شدنا لفنيو مروه وكان أرشوه على الماء نملو يندو يليك مزي وكتب في الذكر كل شيء بيشمي يلي جناتي واندي كدا مشتابه. وفي رواية كان الله ولم يكن شيئا غيره. وفي رواية ولم يكن شيئا قبله وجاري رواية يقصد يقول ولم يكن معه شيء الله تعينا كتين تجلنا وبلين وقلت والي. وبارك الله فيكم ونفع بكم وكثر من أمثاله. بارك الله فيك إن شاء الله تبشرنا اليوم nabuzi zanti shekhe kila mulwa chitia nga ninache nakora nga si cha amani gaye ndi ya chikora na si cha amani ndoza guya chikora na achirimira ko nakora chinyache nakora si cha amani na yu mtu na achirimira ko ya ane nago ya chikora mtu mune manyoru ganda hey. Aga ndi kila mulwa chitia nga ninache nakora nga si cha amani omuntu nakirimira ko nzinga nalongo sadda aha kitegeza ruganda wali tulutegeza shekhe nchidemu badenga nakudumana yakubo bamfuna omusomi omala oli ayinache yakola tivenna na nakola taba nakola ki taba tivenna nebwe nosigalango kimusojja ufuwa nga sigala nawo tugamba ki waliange nkwacho yogera ki oka o siwe kiri السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبصرة متى تكلز كبوت جريرة. كلا شيء كبوت جريرة مونتو. وكبوت جريرة كو الله سبحانه وتعالى جلسنا يче يا كلا. كبان غابنا دم بالونغو سينشا نشي. نقول هم تو بالونغو سزا الحمد لله. هل تولي ملا كويشو نوشي ملا كو نيو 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 آه. غاو مقدوا غنا يقران سونا. nga mujere ganga nga babera ko chokiremere ko nyonyonyonyo ofunemu nokusasura bakusasure chitofu mbushabye tukirizwa omuntu gaba takizwa kulemera ko zambi tivena ele tukizwa ate kuyimbira oyo yalikola na akola tauba Allah tugama ntwa idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfar li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu che yakola takiremede ko wa hum ya'lamun kazi kadabanga takiremedde ko nakola tauba alhamdulillah kubanga bisele bisinga mumbera yokuyimbira obo kubojjera omuntu olwensonga manyi baganti Allah so kugezesa necho chenyini ya teche yakola chi chiyakola chi che yagwamu toina kubanga tumunyweza bunyweza Allah so nyuwa mazambi chi gonna lokujina maso olongose musyamu asadde kuyidi kati kubunyanja toina yodhuhuri jumaje rijangu tokoma kuidi yokka jangu jangu toka yo muslimu yo aidi ayogera chi muslimu aidi ayogera chi yasoma duwa zankuka ayogera chi goma ba maseka ba duwa zankuka tumugamba ale tokuka ne muduwa vayo eye nkuka jangu eno tusoma obuchi obusilamu kate tuboje tetukola chi tetuboje abadde ba Allah subhanahu wa ta'ala eye nkola si ya rasulafu salih era si nkola ya buchi ya busilamu abadde ba Allah subhanahu wa ta'ala kugamba kali nti kifune muno omuchi nomusala kiyemere ko kiji nyoba dwa Allah subhanahu wa ta'ala ekiyala nti eno mbusilamu tewali zambi dene ngomwana adamu akiriza mutima nti dene nakola tawu hachi zambi tono ngomudwa iremeddeko la kabira ma alistighfar wala saghira ma alisrar teri zambi dene olinga akiriza nti Allah wange ndi kasobeza nakola tawu batiriza mbi tono ngo olya iremeddeko
mutera okuba n'ennyumba ng'oli yassaawo wansi pavers ne tailors siwe kiri ng'ojja weegendeeze nga waliwo amazzi agakulukuta okuva ku bbaati nga galina we gatonnya bwe gati tokupeevayo oluvannyuma peeva efuuka ki ekyuka kkalamu n'eyatika kati ezzambi omwadamu ebbanga lyamala nga liremeddeko litarakama lifenna ne lizimba wabula ate tawuba rasulu yatugamba nti innaha khataaya mutawwaqatun fi anaaqi al-ibad mazala abantu bagakola gali mu nsingo zaabwe basabe allah bakole ki watubu ila allahi jamian ayuha almuminun laallakum tuflihun ma ahbabta an tusajjal fi kitabika shagala allah waandika mu kitabo kyo kikole essaawa eno waman la tuhibu an tusajjal kyotaga kibeeremu tufenna fajannibuha alan kikole ki kireke soka dabanga وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون الله كده توبة زبان أدم أني بقول أبي لابا إرابي ماني بوشي إماني برونجي كتير سيك عبد الفتح تتوب الجريرة نمو تمو لملكو كنسونغ تمو غامبا ديو الزامبي اللي تجد أقول التوبة أسابي الله سبحانه وتعالى مقولك amusonyi wa Allah subhanahu wa ta'ala era njagala kubanga kino nkibagamba nti omuntu ayitazanyira tazanyira mu tauba na tafuna imamu nonsonyi wokabagamba ka gweno nywe sigalo bano okola shiriki no gamba njakwenenya nonda muno none wene okola tauba njakwenenyera namuga tofayo tofayo mbaga yando ngoje dapozina mukwaru na kutuzine zine mwao okitegera njakwenenya togera kukitibwa tawbatun nasuha olwene nyalwannamaki lwannamadabadwa allah subhanahu wa ta'ala tozanyisa allah kandoli ndoli nedda wenenye omanye nti ekyo kikoze ki kitadde kubanga man taraka shay'an lillah awwadahu allah khayran min tuwaleke ekintu kurwani kura allah allah mukyusizaamu naamu ekisinga obuki ekisinga obulungi wabaraka allah fi haja twaliwo haja kyali eri وانجي وانجي نيابو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا نيابو بارك الله فيكم يا نيابو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ekisooka nti ennaku zino okuyimba saara masdarun masadir rizq alghina walmusiqa saara masdarun min masadir rizq abantu bakitwala ng'emirimu omuntu gy'anaakola oba akuba amatafaali oba azimba ajemuki rizq tifenna wabula ennamula y'obusiraamu esigalayo ng'egamba nti kiri haramu kiri ki naye oba ofunamu sente zifaananako zitya nga mu kuyimba wakolamu ne hijja واشتغل رقائدة يا بنا أصول يا جامع أنت غاية النبيل لا تبرر الوسيرة الرذيل اشتغل رويشرون جي تشفول كوبو بي كفوك الدون جي زنو مبوا ملايا نقول مرهجة بچون دبي عنقر بيشا ما توزن يبيا لبيا مغاسو نيو نقول مرهجة نجم يو نقوم نبي زنو مولا مكويمبا مكويمبا نايمبا نيو نايمبا نيو نغبان بيشا نهاجي نيو نيمبا نبا نمبر لابانا نمبر من الشيخ نشيخ تنغ حافظ نشيخ تنغ حافظ مكويمة تتفول كوبانغا تتوف كاتشوزي وبولي وونش وبوكوز الزامبي أتنغو لكل الدمون بلا يوغا تاكوان الله كوكو نيني وكويمة تكوي يداو وشتغل نوبو يمبو وانا بسجا ويمبو وانا بكازي وشتغل كوبانغو كويمة بيمو الشيطان بيسنغو كلاش okwagala nebulizaako abaana adamu munansonyiwa bannabuwambu bannabuki kizibu omuntu okugamba nti agenze naakola ekivulu ekyokuyimba obwenzi ne butabeerawo tuifenna abantu ne batanya muki mwenge ate nga kisinziira ku aja timu ababuuzza ekibuuzo kale bwati ono amuddamu alabika ye ate wajjita obadde omuddamu kati ruqyatu zina tuifenna oba mukasenda baguzi mukukola amaki amazambi kamusika ina okubeerawo
oshitegera ngano wanywa kafegeke omalanga wanywa kapirisina oba wanywa engule wawanywa kawalaji oshitegera na kuri ka kayimba ke kabatadde kawo gongere yo munda ddala omukwano ogwo oshitegera bukutu bakataka kubanga kubanga mubira ganti kiri haram kwe kubante lya yinza kuyimbira muzikiti atika byo mama nti omuziki kifo kiki kitukuvu tubena mukubanga kitukuvu bikolwa mbi babiki wali waagana okola nika muzikiti eh wali waagana kiri haram okulira muzikiti waga kiri haram omwana adamu ogama nti yebase ko muzikiti oyishtege kati jangu gwe ogambe kitoke kifansa ira muzikiti wabula ate wabili akhis mukubanti ebintu bili haram bili open inna alhalala bayyin wa inna alharama bayyin oyita inza kubanti agenze kubala obakula bamba enatete obaku happy boys ebusega nebagamba bananga banyiba wala jimwenna nabalesenga mu bipinza amabere mwenna nabena zinyashe ezimala yomwenna nabakachi mwenna tugenda baletera sheikh asoka somo mu Quran al-Karim hafiz Abdul Fatah kale mubirenga kawala jikamwe kagendera ku surah al-baqara iyo noga ma sheikh tafadhal jituwe ashtaga na tan kawattaba ma tatru shayatin ala mulki Sulaiman alif lam mim dhalika al-kitabu la rayba fi ononaji wayuka kangule hudal lil-muttaqin wanyashina itawunga ajinyenya Imam Malik naga al haram ma al haram music agenda nyo kubiriki ate Quran agenda nyo kusali ibadat katokima kwenye kuli haram kayeno gamba nyimbide musabo obabe nyimbira basamize babe nyimbira nyimbya nyimba za kuzazani za kuzaza Allah subhanahu wa ta'ala ate gwoboka kozechi oboka wanga mudde oboli kulevo ya wachi kulevo ya wachi yevo ya waguru badwa Allah subhanahu wa ta'ala ila okugatta ku Allah ekiba agula makubo gegenja wulo asamidde tayina njawo na muntu azaza Allah al kufru millatun wahida obukafiri nzikirize etya walau takathara al milal wadde gogenda yoku mwaka no samira ngato na azazi zani mwenamba matu muri ku levo yemwe yobushiriku levo yemwe yobukolobezi baduba Allah subhanahu wa ta'ala obantegere kese njagade kibalaga nti obwa haramu bwenyimba bunene nnyo kubanga ze zisindikiriza abalokola amazambi amaki temmanyi obuyimba bebasako nga balina kuzina mukazi na muki na musajja okitegera nebewomenkereza nono si mukazi we newomenkereza nga bekutte squeeze squeeze wewacyo kakati obulala newubeerawo nga bwakuna mabuki enda mulimu ebigambo byobuwemu abaqil khuz abalat oshegera olyaga ebya mulimu bigambo bya bulimba bwe nkula bakola endaggwe mulisa endaggwe mulisa gwongere yo munda ddala omuki kati bye mutu agala kuwulira oshegera ne hada huwa alhaqu alladhi nadinu bih ge mazima Allah subhanahu wa ta'ala wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam do de bibuz tab wanje nyabe wera wa alaykum assalam wa rahmatullah bokola ki yidi bwetuka naam na Orwesho wa bukuyidi omuwa bambi oli mulungi nnyo saba Allah subhanahu wa ta'ala akwongere omutima omugabi oba ogwa Buganda ogutafa naye ate nampa ate ne ngaana kati ate nga nzikuyidi wemuwa akkiriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ekitege oba muwadde mbisi oba nfumbe yagadde kulaga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ekibuuzo akibuuza bulungi nnyo ate ndaba nga akibuuza mukyala mukulu ate ali ku busiraamu ali ku buki ku busiraamu kati kadebanga ennamula z'obusiraamu zonna tezitambulira ku kuwaanyisa
okuwaanyisa kintu kyonna tuifenna ekyokubiri tezitambulira ku ndaba yaffe nga otukikola ki fe obusiraamu tteeka okuba nti omuntu alongoosa erimu ki mulirwana ate tteeka mulirwana omugamba ekituufu kikyokola ki kikyokola ki kikyoli oba yo true color munanze kuyidinkuwa naye ebintu by'okugattako allah ne waffe zambi ki tompa wadde okuyita omwana nga kusaliireko akakoko nga we salidde akabizi sala n'akabuzi n'akati lwaki temubeera mu awaba naddala ku nsonga nga ya aqida kino kanti bagambe bulungi nnyo bajati abanyirira abali awo ababiri mulina gwe musonseka ebibuuza awo n'abibuuza masha allah wabula kino kanti bagambe ennamula ya muamalat enkolagana yaffe n'abakafiri embeera yaabwe ki ndala tuifenna n'embeera ekwatagana ku nsonga nga ziri aqidi nga zaaki zanzikiriza zaaki yanjazise ku nkumbi n'ennima okitegeera namuwadde ku nkumbi yange n'akola bwati okitegeera nakoze bwe nti abadde ansaba mmotoka nakoze bwe tuifenna bwakikusagenda kulaba bazadde nga sitagikusabye ku kurisimansi togimuwa assalaamu alaikum ku lwokubanga embeera y'okwekkuutiriza ku mbeera y'okugattaku allah oba yamazambi shaitaani egyagala nnyo era ebiseera ebisinga bitambula bimeka bibiri mwe kyemutaagala kuwulira ekibi mbanziramu ng'ate abambuza ebibuuzo boogere bangi bannyinaffe nga bagulira abatali basiraamu omwenge ye n'anywa amazzi oba kasooda Like I'm just here on the table with my colleagues. Yeah. Mbagwide just wine. Narege. Nze nywa mazze. Oshitegera. Because I want to bond with them. They are my colleagues. Kategerekeza. Kaine wajja hadith. Nga notulo obutuuzi ku mmeeza eriko omwenge wadde tonywa. Kiri haram. Kubanga. Man tashabbaha biqaw. Fahuwa min. Ile yafanyiza abana daba wa muchi. Wa mubo lwaki embeera y'enzikiriza eno mu shariica nzito nnyo kubanga latattabi'anna sanana au sunana man kana qabilakum mujja kgenda mwattu mugoberera enkola y'abayudaaya mpola mpola ng'ebalya mpola mpola nga kansa oba sukaali hadhwa quddatin biquddatin kigere ku kiki oba lutaku luki hatta law dakhalu juhura dhabbi yadakhaltumuhu ne banayingira mu kituli ky'ensaasa mujja kuyingira ogenda mpola mpola krisimasi weggwahe ne bakuyita mu lumbe ne lukwabikirako oba gurwabye ee bannange byabikola bulijjo mu lumbe babeerayo okusamira mbadde sikimanya I'm sorry but she's my friend okitegera I wanted to give him her company mbadde mujamuwa ki kampany kumbe omaze okubanga obbinkira mu mbeera y'okugatta kwani ku allah subhanahu wataala kanolwekyo tubalage nti munnange okabulaaza nkwagala nnyo tubifenna naye nkwagala okusiramuke embeera ya kurisimasi tobaako nakimu kyontegeeza allah azadde azaalibbwa akoze atya oba ntegerekese jadde okuba nti mbanyonyola baganda nga abebitiibwa fenna banayi batubayina abatali basiraamu si gwe wekka madamu abayina tubifenna betugulako ebibanja betugulako amamotoka amu n'abaana baffe bagenda ne bazanya n'abaana beeri si bwe kiba wabula tewali kinyuma nnyo kutegeera layini mwokoleza eki n'abafamire bwe kityo bakutegeera embaga y'endongo gwe toli mudongo era todongowala era omudongo waba ayina baadongowaza tobeerawo bakimanye ogamba yogera kuyitaani mariyamu otajja ku ndongo bambi bategere bulungi layini yo era mu maaso ga allah osobole okubanga weewolereza ti bannange nali mmanyi kino si kutwawo luganda nali mmanyi kiruwa kino amazima gegaluwa gegano otegeeza ni twampoi gwotegeeza olumbe kubanga nze ojja kuŋŋamba olumbe egambe lumbe ki siriimu nziku kansa okitegeera jangu tulwabye ani alwabya tulwabya ani yalulabye we luli ogambe anjereze nedda tetugenda kulwaka jangu obeerewo era njakugamba lunjabikireko
bocho bonjagaliza amasafu garoga anjikire kakati laga standi joko lachi erechi hapa mtenuchima nyakuba sajia avali magenzo funo umulimu omu sajia nga muzungu omu na rezinga pointi ye I'm going to work and I'm going to be there every time abula njaga just 5 minutes nga ngena nensala nyonkomao omuzungu nanga it's okay tachina hako buzibu kati omu gubajia na ye yali madina ushitegela kati ono mwala nga ya maria munga ya yogela kati wageno kwa maria mwageno sana ya madina na ye alinga akola agenda mwina mwuzungu mwa where going how to sit here this is your job okay don't fall around no to wangamba songa in the beginning ya wanga jatule mbituwa wandika to wandi ilamu tiguli musilamu yino sala kati show your stand echiara don't feel minimized or to feel small to talk the truth or to show the people what you are bwe buzibu era wazuba tusingira bwotya kulaga abantu kichori otano baga nti amazima gegalwa gegalwa gegano otyo baga ambasita ndiyo tubaina baserebu banya munga bazanyira ba mipira Muhammad Salah ga mukisibo siguza nya wate musatu te musatu da mwaba manyi ni musajja muki ni musajja muki musilamu siguza nya abo tubagala nnyo to stand on what you are okay to defend your religion to feel it chechibatawanya nobera nga webuza nga afukana aba nobera o oli matanka ne ngampale za ba 7 si mpamvu si nyimpi oli nyeno neno nebibatawanya ne banabidi anabo balaga chechino Jono sasa tetuwa muyita ono tumuyita muyita ono tumuyita gojo gamba kabaka ayinza okuwa obukulu bwonna nabuwa Nuhu Kibuuka oba nabuwa bibiri tinkwadde obukulu bwa bwampewo za ki katasobola kwa bamanyi ki kibakola ki kyebali kati obuzibu kummwe mwati ati kanzi nina kufuna ba fans njogedde nga abayimbi we muli nofuna baki fans ati naba followers banji okitegeera so they have to put the people together I don't want to differentiate between them sanga fuke so ngamba awule ebyaddini biri bya nyabo nabo namba teke obateke wa mu obaisa katogo tosobola bantu basa kitya kimunedda wala usha la ja'ala an-nas ummata wahida Allah ni badenga abantu bonna bafula kye kimu nile ti yafula yafula kye kimu waliyo omuntu waliwo muwanvu waliwo pirato waliwo msi nze naba follower banji abamu ba Buganda oshegera abalala si basilamu oshegera abalala basamize abalala basilamu so when you tell me to do this chakishoboka mukwano kubanga program yo target ya sente na bonna bazeno kati ate songa za target za pesa jana na Allah tukola chichi target yo ya sente ate fe ya fe yachi chemba gambye nti kubo b teirongo sa chigende yo chichi kirungi nze mbwamala yankoze mu hijja munkwa chompelede mu muki al ghayatun nabil la tubajiru al wasilatu radil insha Allah subhanahu wa ta'ala abaga sana jo iranze neiba wange endeje yo musajja mu Kongo yake nyini yangambye nti anedda Yesu ajazaliwa tarehe 24 lakini kushangilia tu kwa wazungu Njezeo Yesu yazaliwa nakuzo mwezi abiri mutano simanya abiri munya. Yesu fujoli abazungu. Lakini nimewalika katika sherehe hii ya Christmas katika siku huu mbayise kusiku kuu kuseku kulu. Nemugamba ne dochimanyize sija kujja ere nyumba njigala bulungi nnyo. Chwanti bakadde ba federal lunaku lwennyini walimanga. Naba bavune gajja. Kati ate kujuma yakuwanga ye bitaone mulya ne nyama. Yedini jetuliko kubaba ya ula ewa muzei kama jwetoli musira mtoto wala yu mpale yu tokutani usumula zipu yu kumuwala we matoli mchi zinagwe mba nyugo bata yira kumbaga nika di momugama nabo nabantu to ina don't discriminate
toyina ku sosola munawe okitegera have to socialize with them bafere bambasbebere wamu okakana nge chikuta che chikuli maguru wabula okulaga chi nyabo omusi omuyimbi okulaga chi choli tubayina banji nyo ba Jennifer Groth kati yali mubakazi abasingo soma Quran alkarim yasira muka neddoboozi lija kwesa okuyimba kati ata asomanga Abdul Basit obolu yita luto ebyo mwogerako bikaddi kaso kaleba Jennifer Groth mumuseko omuwulira ate ate mu Quran mulala kati eri eddoboozi gyolabanga mwatto woboli yimbye tuifena abaana damu they are going to shout on top of their voices okitegera eri eddoboozi nga hatha saut tastayqidu alhayawanat okitegera walahasis ebiwuka n'ebisonga bina buya nti gundi ayimbye olaba otya woba osoma Quran alkarim n'akaloboozi ko kyandibadde kitya kyova nti omuzigu uyitibwa mizimar shaitan waliwo ennyimba ng'omuwala waziwuliza wadde muwala muto tuifena afuna feelingsi bwazifuna nga taharaku lgazair tuifena feelings azifuna tuifena ate nga talina muki musajja wafunira shaitaani neemukozesa yennamuleraga nti ennyimba ziwulizibwa omukazi omukulu asiruwala kituuka ekiseera ng'akola biri mu luyimba ate weziwulizibwa omuwala omuto tifena afa feelingsi n'okuba nti amajinni gamukozesa yadde okukulaga era abayimbi bangi amanyina okufa oli n'akaaba oli abeerawo mufumbo naye ngaali kayimba obufumbo bwa takisi akowa yeyongerayo okitegera naye nga zisuluwaza omukazi omuki mukazi omuki ate omwana omuto zitta feelingsi ze n'aba nga afuna obwagazi shaitaani neefuna chansi eyokubanga emukozesa yaloota ali mu kikolwa kumbe waliwo akayimba nga wakasaako awuya ddala ng'ali deep in love deep in love era temumanyi lwaki nti ennyimba ezimu zirimu ebigambo nga biri satanic nandiyagadde eno point egende gye muli Hajjati Mweru ali mu red ne Hajjati Mweru ali mu bbulu bbulu w'amazzi njagala mukawulire bulungi assalaamu alaikum ennyimba ezimu zirimu ebigambo nga byabuwemu wawe olwokuba nti shaitaani ekyamusa abantu ezimu zirimu bigambo nga byakusyamira wale wale walishabarikiwa na Mungu yule nosanga atamanyi luswahili naye agegenya wale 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 bale walishapendwa na Mungu yule wale walifanya nini wale wanala nini wale wana nini bawe wadde omukisa ne Katonda oli atali ono nga luyimba lwabusamize throughout naye nga muli mu luswahili endala za luzungu naye nga za kyononefu I wonder if really God is a woman. I wonder abasomenya oluzungu I wonder if really God is a woman. Nga luyimba ng'olyeso ly'okuluwuliza akaafu waloba okugegenya naye wunya okuba nti Katonda mukazi Shaggy, Snoop Doggy Doggy, if you come my home, see my boss, Baradogo Senatus, ojie wange manya boss wange ya sitani, ya chiba mabiga. Oshanga kawala ka university kalibu ekati. Kumbe kasa mida, kala waza kama nyi. Temu ya luzungu le mwali mulusoni. Fetu busekera busekerezi. Mwra kwa kamba denike ili moru uzi, luita wakati mukabina, mukali muluzungu, kumbe kafu. Nga nile kaima tika kolachi. Tekabitegera okitegera omusiraamu taba mujega bwatyo era nyimba za kisamize ate mu Luganda ddala mu Luganda ki mu Luganda ki ddala era zirimu ebigambo nga bikweke fire burn them omuyiro gubookye ne muddamu demu amusese kitegeeza ki ekyo fire bandem fire bandem omuyiro gubookye omuyiro gubookye Hajjati Madina wooli ne Mariyamu wooli kati nno osibyakaki osibyakaki
osibya akakaya nawo gamade guboje Allahu akbar Allahu akbar kanyagado bibalaga mulaber wachi Allah yagad ash-shu'ara yattabi'uhum al-ghawun abasno gobera bayin baba sirsu bawutufu alam tara annahum fi kulli wadi yahimun tantu yabera ko sayidi wa mugambo vuma samona nga vuma nti ebizigo byatunda bivundu wa mugambo okuwana nga awana kubanga sitani ya batulako okuzezengewa za abaki okuzezengewa za abaki okuzezengewa za abalala baduba Allah subhanahu wa ta'ala abamu bawe mulira ddala kwepicha kwepicha amba bawe mulira ddala oshitegera nga oli mulowooza nti ayimba shaitani abantu mula bawandika nyimba fifena n'abasiba dreads n'abayimbi bennyini fifena era abamu nadde abasiba dreads bakimanyi nti ensiba dreads n'okuba nti okubalaga oyo obanga aliko emyoyo emiki emibi abayimbi bangi bakimanyi muti okunyumyako nabo obanga aliko emyoyo emiki n'ebimu ebimu byoyowandika mu nyimba oba tomanyi olaba ng'obyongeddemu kubanga mumukola ebintu biri bisatu mukuba kampeyini shaitani okuleta abantu shaitani beekola ki beagala okubuuza tuivenna ekyokubiri mwanguyiriza ebikolwa by'obunefu okugwawo tuivenna ekyokusatu mwanguya emmere ya shaitani okubeerawo omuli omwenge shaitani enywa mwenge n'abaganda bakimanyi oba yakwata omuzimu gutege muki mwenge muki mwenge muganda oshekera kati bano bonda yagala okwana atalina feelings agala zifuna sako kayimba kako omukwano oshekera musajja feelings zimubuza sako kayimba muwala embere fanako bwetu yagala otamiramu ntamira bulungi nnyo wemba ntadeka kayimba kagundi hakada Lukuman nti yali asaba nti bannanga enyimba zange zisobola okuvaayo zonna kuba bye nayimbanga emu byali byakiyaaye kubanga okuyimba byebisembeza sitaani okuviira ddala ku busamizi obwa Buganda obwaffe bwe tumanyi lubaalewo omwana golokoko nkwate wankwata ndi muto siyinza kwerabira lubaalewo omwana golokoko nkwate wankwata ndi muto siyinza kwerabira lubaalewo omwana golokoko nkwate lwaki lwaki oyimba ne zijja kubanga ekyokozesezza kyekyezeseka tusomye wokulane balongo abalongo twabazaala babiri ne naalongo naalongo jangu tuzina abalongo twabazaayira wa mukookoowe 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 kati ensibuko y'ennyimba kusamira kwennyini wama kaana salaatuhum inda albayti illa mukaa'aw wa tasdiya okusamira kwabwe kwalinganga kwetoola kaba nga bali bwerere nakwogera bigambo bya buwemu kyovuula nti mukwalula abalongo tuwemula ate ebyengera allah byatuwadde ntubirinnya netulinnya ne mu mmere netuvuma n'abazadde netubawemula lubaale tulinnya tumuyimbira lubaale w'omwana ajja kukwate kati ensibuko y'ennyimba eyo gyeziva ate okuzina kutandikira wa era shaitaani yeekuleeta ألم تر أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم إزاز تانجو متوابلا كاما جيني أكام فانا شيطان يتانجو كي إزابا أنتو بريك دانس بي بوي أيو تؤزهم أز أيو إزاز يتانجو كرامو كبان شيطان يجزابا أنتو أكوبا سامام مزينة بي بوي بريك دانس يوشتكي wajati muzini wa mazina maganda bannange ono muzini munyarwanda muzini wakita munyankole muzini wakita agururo ata agurura mulaba akola bwati emikono ng'omusota mulowooza nti azina kiki kita agururo kumba aliko bakyezi majini ata agurura wakuba ebigere waki wakuba ebigere wansi kumba aliko majini mazina maganda byonna ganaga abateso mbw abuuka waggulu n'abuuka mayiro nga mmeka n'abuuka lwaki tobuukira mu swala kati ebyo ebibatawaanya ne mulowooza nti muli ku mulamwa era kati waliwo kati waliwo kenjagala okuba nti nkabalekamu
mugamba banange haja tyali so talented ayo talent ye she so talented oh, oh. Bananga yimo libadun kwatane ku mutima li so talented talent mbusiramu ebaliwa mu bintu biri kompera Allah biyafula halal omuntu wasoma Qur'an mutugamba nti ali talented niyate bwa ayimba abalabali akumpi ne besi yaga nebenyega nokole tugamba nti bananga ina talented talent ye kutwala mu busiyazi. That is not a talent. Oshitegera? Tugamba bananga li possessed with ancestral souls. Emizimu jimulinye. Oba Satan. Mwache muita vaibu. Eh, mugamba bananga. Kabaka ina vaibu. Kumbe rubale cha mukola. Abuka na ina natuwe. Abuka na deno. Abuka na deno. Abuka na deno. Bananga ho ayina energy. Ayina energy. Oba akoze saachi. Aina ina joba akoze sachi. Nga mwabila yabia sindi neshiba yabagamba achi.